Uganda lifestyle amanya anzisiga wamulishi amwe bale kulaba kusana okugoberera emboozi zonna zituba tubateredde wala kulebisa wa media zino musamuzire mu kyenda mukaaga nkaga munana ataano mu bbiri bwe naye agala okusala omubiri kujjanjabibwa obulwadde obwa ulcers nammwe abasajja ng'amaanyi matono. President, mbuza kuwa tulaka. Muga amba chava la wili wafiku Uganda lifestyle. Kansubilenti mbulibulonji. Mwebale nyoje mtu usake ngalo, nebebi muku watako kwe kula kula nyuma. Hebe bisinga mkukuru. Bantu bako libintu binji kuonse, no moko kore mebili, bako la bichi, nebi dala. Na ye chikuru enyo, ere cha makuru monsi. Cheche chongera kwa account yo. Chitufu. Yes, sir. Abantu bako finye batyamu? Ongubida kwa 075-798-6069. Gwewe na mboi na uguzibu ebweru. Inambe ujwe next of kinyo. Kupata jetuje jisangu WhatsApp. Jwa mtu yena kufunanyizi wake Uganda. Atukubileko direct. Tukuatagane na yetu kuyambe. Oya gala kugenda kweru. Sebo mafubu kama namba yambi. Ya gala kama rami Uganda. Bekula kula njaba zindi ya mayumba. Mwakati kumi na kutano. Ateba bere wano bapote bafunechi. Mbona tuve encouraging kugenda kweru. Echo kunywa nganji na bakusaidio yoka. Yee. Katuma na kwekono kwa kwe. Musumula. Nani yafune aisi wangi? Nani yafune aisi kuba sipaisi. Mbata manyi. Wengendo kusangira. Ngenda kusangole mukankana. Kwanga tugenda mu weekend. Abantu nga mubera muitidwa ku mikole njenja wo. Twalabye omukuba presidential advisor yagenze okuziika taata wa muimbi munne Mathias Walukaga ne big eye baba fumudde atenda ba smart goliko na wezo boy no mukuru gogenda kati daba yo bonna ba abaagobye big eye bakusasira oyinza nokulanda value yabwe teri yaba invite nze kuziika muntu oyo bakuchalo ati katika mkubule newe baba kuchalo ne mubamu abantu bechikwata ku nalabye abafubuka nga tali muwadde kube nyonyi na yali milide kukusasira atulina watu ulina okulekera okuleka okupoliticizinga buli mbeera tulina watu ulina okukoma mu byobufuzi bannanga okufa kubeerawo era abantu bonna balina okungubagalira wamu okitegeera mwomulambo gwe mwabadde mugobako bannammwe mwaba muse mwabadde mwagala atuuke mirembe nzekyogula basaagala nnyo bantu bakukyala abo. Waliwo problemu n'abantu b'okukyala abo babeeteekako mirambo nti temujja kuguziika mwagala kugusuula mu malogo anti bano ba NRM ate Walukaga wano anti katika nkubulire ne bwekiba ekyo eyafudde ffe tulina baganda baffe tulina mikwano gyaffe gaafa ng'amanti sirinye kumuziika kubanga oli wa people power ng'oli mukutya ate waliwo kutya kwonna tewaliwo kutya kwonna nzogoba nze gayanja n'olebanza ate ng'enda anti bakuba kyebala biraddala. President wawe yali ku mukifana nyine kusasi. Kakiregeza muri muri GM. Wawe ba macho batuli mu GM bate tuli mu. Ekufa no buzibu bono babutuse ku muntu. Buyino okutuga tanga ba na Uganda. Okay. Oshegera. Toveri kungo bakumulamba mugenda kugulia. Mugenda kugukola chimwaka la kuloga mufu. Abantu bo kubyala mufu mbegede mpise. Oyongera banyi. Nemugoba abantu kumulambo. Ateze kankubulide abantu bonna ebibiina ebirala baadi badde basimpasayizinga ne bakusasira bonna ne bakubalekera n'olaba ebivubuka ebigandamani nga babirekedde omulambo bali mukunu nze katika nkubulire naze bwongoba abantu nkunga ffenna bwe tulina endowooza yemu ffenna ne tubalekera omufu Walukaga bandimulekedde omufuwe n'amuziika bwogu. Ate era ne Bobi Wine kyeyandibadde akola n'agamba naye ebyobufuzi tebitutuusa wano bwe muba mugobye kusasira kulwa kuba nti aze muzika si wa kibiina kino wano tetuuze mu kulonda bantu wano tetuuze mu kwogera ku byabufuzi twegasiwamu nga bannayuganda okufiirwa omuntu bwe muba kugamba nti bano mubagobye ku lwa kalaya nange muli ngoba kuba ekyo kye basiga olwaleero bwe baba bagobye awo kusaasira Bobi Wine ayina gy'agenda okuziika ng'aziika banne n'aleemu bamugobeyo naye bwe bwentu bimuggyemu kuba tabiriimu bonna bandi badde basimpasayizinga wamu abo mubaaba okukyalo mwawula mu bantu mu kufiirwa ffenna tubalekedde omulambo gwammwe eggwanga n'abantu webagenda okutegeera nti waliwo ebyobufuzi n'ebintu ebirala mu mawanga waliwo ebyobufuzi n'ebintu ebirala eggwanga lirina okutambula aweba maki gw'owagira ki gw'owagira ki emmere emu bannange ffenna tetujja kuwoomerwa emu walumaniza miti zanazamaniza poizoni oshegera so tonyina bw'otandika kuŋŋamba nti ate ongoba ku mulambo mwenna ab'ekampala mwandizisimbudde ne mugamba nze siri wenaalemu n'ekikolwa kino si kituufu toyinza kugoba bakungubazi
Onoraba mufubuka tasobola nokuweze bitwa minusu mitano mumpalo runaku na yega gaba kusasira genda mwetwa bakowa wabado genda kugulia muri verses oba kitufu baba kowa andi kangu ne baba baba kowa dikati kangu muri twina abantu betwa kowa ne mumikabya fe ne ba na ye okufabwe kuba we kuli entalo zona tuziteka wabali tusoke tukungubagire wa munga abantu na yabo sibe basose twala bawaleri owomwami Geoffrey Lutaya naba igozi baba kowa kati kangu kubulira kino kankubulira kino nze njagala kino njagala kino abo bwe baba bagisize nga yempisa nti buli ajja ku mulambo ogutambadde ddeko nga tukuwagira babadde bamanyi taata wa olugaga kyawagira babadde bakimanyi ati kati bwe baba batandikidde ku byabufuzi kitegeeza ddiini yegenda okuddako anti gwe tokkiririza mu ekereziya katulika katwamukewo abo oyo musiraamu azze nti gwe genda muli basiraamu ye yempisa gye baagala okuleeta naye eyafiiriddwa wanu Ate yafude wanuku. Sichi manyike. Goba gami ya titata wa waluka gaya, zara waluka gaya. Kata ina baada bala. Aina bala. Ibo manyike ba wagira. Omayie muzei chavada wagira. Kale, echo tuchiveku yafude. Chate chivalese vyo mufuzi. Uruku bako ama njira kwa Bobi Wine ukuno nyezo ururu kumirambo. Bobi Wine tuchimuji. Abe masuze, Bobi Wine ya nibada atamula na wako murambo. President ugena kwecha isabu. Ya hapu mamu uncha wa munchawe. Na hawa kugugwo bagenda kuwa ukana mbuwe batu. Zimbo zuze mpale tugame nitoli musirambo watu limo katuliki. Kwa mbako noza tuja pata kete ingila mubia ufuzi. Kwa tuja pata unia mati. Bobi Wine ya kungu bagirolanya. Katichite geza yali kusaidia. Katika mkubuli. Bobi Wine ya kungu bagirolanya wa NRM. Wanu wali wabantu wabe mitu wabubuka abali yao ya roza mulitimuchi njakuwe la chafuzi Ugugu baso mulo kuteke nkofile miufu kuchitwe Na hathi nao ngalu muli mukoze sebuwa Nze mkubuli la No mulambo te wali ya kumanyi te kunafunde to mumanyi ta kumanyi Na yogi ya wakala mbite mkwetu wabako watunja kuzika wano wanyoko Wala mkwa waluka ganga mkubwa Naye kusinza kumbere ya baddewo okimanyita abantu bagenda lekera obabikira ati kankubulire kino ze ne mwambikira kuba abefujjo ne mukola fe tuli bavubuka nafe tusobola okulikola ngono za banupu bokabe bafa wano bokabe bafa ye chalo chino kungu bagira wamu ojja kulaba nga abantu tebakyazika kuba wano ekyo kimukoze nga mukikola be NRM fe nafe abenda le mutu inzo chikolo wa people power olejori we NRM ii obami wai na jenga zunga na makoti getu mugabe genda kumilango jamu ngache mwakoze Bobi Wine omwisiza ato chini muzi ya mungu kuchiti ati na nebwe bago bje kusasira taina chitibwa achirina ii Bobi Wine yani badasi mbasa izinga nukula gabana yugane chokole chitufu chetu wakala ne Bobi Wine kwetuwa kira kota nafulum ya chigambo chunati ne iti yaba ndewunga vivera o te ya ulide Na mimi zina ni bagamba kutu waba kowa. Wani Bobi Wine yandi badasi tuka. Na gamba neta. Wanote tuze mubia wafuzi. Tuze kukungu baga. Ngaba na Uganda. Nima na Uganda kwa wababa fuga. Ngabali bali divided. Weba tukenda chitu usawa. Koze vya wafuzi wa viva bitandiso kuwaula. Weba tu. Ngabata nisilu kukubaba abantu kumirambo. Wakina natani kumbago wabu wa madini. Kubaga li very strong kusinge vya wafuzi. Wala vya omumi uka umu wagezi wa NUP. Waiswa. Mana ya atabukira gwa baddo obumyoka bara DC. Ati kati cha. Ati ka kankubuze. Tola bantu obunafusi baba. Ati kati kankubuli basse kuzika. Bakuwa bara DC ngate. Basse kuzika baba ndi bazambi ya bufuzi. Ee, bumba kwe mote mwe mukole mira mtu tujja kujibalekera. Nze nkubuli. Atanga mama sonda. Ee, mtu tujja kujibalekera, tujja kujibalekera mira mbo jamwe mujezi kirezo ngobanga yo ne chalo chiko reporting. Nze nkubuli. Eje singo je musige yo kugoba abantu mukuzika. Nze nkubuli abantu bache kibalekera. Ofiwa wezikiro mulambo ko. Okugamba nti oliwa NRM moka kidwa obo chogedde nga. Tusinza kuwagira bawumba tutu. Singa yabade president Museveni. Nga yali awo nti mugoba omuntu yeke wacha wewe wacha wacha nga chichi huwa mugoba kuchi wana muze kulia mulambo mwabade mugenda kulia baba baze kuzika si kulia kati kache muze te mugoba muti omuntu abantu mbasembeze balabo bulungi bwa mwe big eye yavayo ne yetondele kwanga gwe mu kifo ky'omuko pate ko tabuka buta ati kati kankubulire abayimbi bonna bayina problem yabwe ngabayimbi naye ekikolwa ky'okugoba omuntu ku mufu Chikorwa kya busiru kya bugwagwa lwaki tebaleka bantu bazika bantu obadde omanyi nnyo enkolaga naye n'omugenzi kivubuka kiryawo talimu na valiya nusu bitano balina wadde akawunti mu banka
muna yago ba muntu kukuzi. President, kwa naba wakobi wa muntu wa ina security. Kati gona kena ne wakoba chechi. That is a kubuli da fetuli ba security. Baba angoba ba manyeti fetuli muka security fight. Zekubuli da. Biba akobi ya kusasira. Ye na agenda. Zeka yada funya wukunya. Tuse kuzika angobe be miyechisiro. Kwanza nkubuli la kunoli la golu talo yuli deka miswati. Kaya te babu kwa mye mumanjila abandu. Inze. Kati mbate nsubi na bantu kena pata angaza. Njiwa nange vitu vyo kuzika mubi kwa tinga mpona. Na fetuli bantu. Nende siku baba antu. Watu baba antu. Aba kwa mye bagende bakubachika. Baba deba kuchara baba mbaba baba deba zibu zikuzi. Toweza nusu mitano kwa account yo goba mtu. Wakewe zibu kwa netiza. Ya baba kubuka wafana nabati. Wangachai mtu wego kuchagenda kewe kofile minufa bani zibu. Nesuwa sikoti baba mjiwa wa deba inamu. Baba ina kuchara uko rumaroku nyuenja gaza. Wega bata niko kumanyira baba. Ntu goba anga kayanja. Eh? Goba anga kayanja. President ya mantuwa isemu kari. Aaaa! Chichi. Fekuri basi tuiti kwa yita. Njimi lila kono nensa mori. Ena mujoga wa kusasira bageja. Na ye zikayata. Zekubulira. Akasimu wa murugumiza kuno ulira ekibajali. Ati katika nkubulira kino ze kusasira. Wepa machi na bonna badi bayizinga da kusasira mukwano gwa ilibiga gayi. Na bayimbi bonna. Nende ze omukubiya bane bagamba muve mu byobufuzi. Uganda capacity kweri ko tena tibira bya bufuzi bantu bawunga bunzo lyo gwafu bwa mulumadda ne bajjajjawe bwabaluma kimule myo gukoro kuba buloka no kusoma kwagana aroza Museveni ya mwavuwaza kati bwo mba muri mu state ye ya buli muntu okuloza mpye byo bufuzi ye problemu ye nge murumye enjala ye gani mmero okubala ne kubo okutonya toyinza kuleta diversion na kulaga jogwa nga ochayagala support ya abantu. Nema gaba nti mwe ensobi je mwakola actually atela nenjagala nyo kwa advising aba yimbi abato. Ensobi abakuru bano je bakola Bobby Wine na bani bonna kuyingira mbe bufuzo rani Bobby Wine tekina tanka mu affecting Bobby Wine muwe kisanja che muna yake na kutani agenda kutandika ku kiro zaako kuba na BSJ ya kiro zaaka okumuka balumba BSJ wano kuledi nema ikutunda niba kutandika ku Musa reti ningira osebu. Ati kwa mkubulile, kati politiki sono waba guagua, mayi walo femifawa, mpolitiko science tuina baguagua zi politikisi. Femo politiko science, mwete musoma, mwete musoma, tusoma. Neoli nye yama je. Mpolitiki sono, tuina mpolitikisi waba guagua, wanaba guagua. Habala uza problemu yon, naguafu kukurumye kupaku jajawo, mirembe java kabaka nga wachafuge guaga nilu mutesa, jajawo. Ya soko la kukula taka olo oza nikulio mwamu konyeze wa mwe Museveni mkule aweka machi nenye baba imbi okuyingi na mpolitiki sibati ya ito muimbi oyagala buli muntu yenna wailo oyagala kusosa bobo cheta aga support ya watu chiku ingi za mpolitiki siki nena ula za saidi lero ati kakumuli le buli muntu yenna ina saidi na batu ongele lero ulea sidika. Wadaya sirika na mati kwenu na sirika. Kieze mwapito kuzika kumikono ya mwema nje mpagira. Mwema kutandiso kukoba wetu ya kusaidi yemo. Fenda tuja kujibo ikoti nga mwema kwesiki. Wadu wa mkure ya mwema ya seba wabuzaja wa inasera. Kuko ya angefune kaya anja na itu. Tuli na yoku nyorwa. Nguko ya liyami ya kemeke. Nguko ya angefune tuli na yoku nyorwa. Sebo tuja kubabo ikoti ngila ni nguko za mwema. Kieze mkupuli na. President. Nga wetu onda, obanga kalo wera. Chicho sembia yu nacho. Chia sembia yu kwe kulabu laba imbio, kwe ingiza mbio mfuzi. Bobo sazi uko vena nabia mfuzi, vena nabia mfuzi. Nete mube laba imbi nga muda ivati nga bantu. Oba, muba aulamu. Ne president, walukaka na emu imbi, ila ya koze konsati ya kufidomu siti nejuza. Ati na bayo, ati chengukamba, mkwanga. Mugwango mchari yaba guwagwa balu uoza niti Museveni. Neche kambu mugwagwa siku. Hei, yadi problem mugwagwa mechi kambu cha Uganda. Lege so mumumba tutu wa mtore tole. Mubatu fumye. Yaro uoza, inti echaba lumye wafu kufa kujajawe Museveni ya diwa no juzi. Mena kwecha isawana. Haa, mbundi mchawana inga kugambi mazima. Eh? Hii. Kubake chitu uche njine, biyo mfuzi biku daiva, biku jeku mulamua.
Na ye, musebe nebwali vawe era togenda kusula mu state house. Tebizibye taka simu abalili na keja hapa. Eto wobo chiteke dirwaju utabukia. Ati katika nkubulile chechino. Waliwa abantu from political science batugamba. Ni waliwa baba kwa kwa politisi ya ni. Na wakwa kwa kwa politisi wa no. Katika politics wa mutekele na wu. Ati nkubulile fetuso maa. Kwa hanya, ila miyake itano masu. Faba ino kubeda kwa kulembeze beguanga nino Uganda. Chusa mu, omuntu azze agambe president tucha kwa gara wano, kwa te kubo genda, tena muzika. Eroge na kuwa na kuwa na mufu ya yogedi. Okule kango mufu ya yogedi. Hey. Neheze kubuli da. Kwa te tucha ambula feka sebo. Nihati mkula kutu sobera weka. Sambula kwa te kungo vele la yunumi. Nebuka, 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 Ati za kumuli na, ebe mukole bieti tole tole kwa na Uganda ba namuli. Mume mwagala, bangwa chini mbasembeze. Museme ni olabango mosisi, wao mumolabango mungo mubienyo. Ne president museme ni olaba, yemuto aweroka minga kuli, mugo na mumbo bado mufuma. Dero, ya kuita na gambo ya galachi. Ushike, na mumbo mumbo mubira, aweroka minga baadhi wano. Ani sile bali mbuyenza. Ate wani vya mufuzi tabitu wawula mkutuka kutuko vya kumidambo. Wimutuko mende kumidambo. Umulambo kutaliko kubadu. Ngama tindake ngendo kufo nako. Orwe muna abane mikoro jemugabane kechi. Tunalinyayo. Nekwa kari na ate simu mwe kaba filwa. Bwemujifure ngombo. Nafe tukalabe wafo la bedu. Mbako wezi mbaka kwa wina jemba. Na kubuma. Umugamba kagamba. Tawani tabu yona. Bwufuma na yuko tujye kubate li atafirwa. Ate tuogere chipie wa mwe mucharote iyo bijja. Omuntu arabe video olunaku lwa ndamo kula bajja kukubenga to. Ayachi. Yati kankubulire ze ndi muvubuka ava kubali abakadde be munyoga nyoga ze sino nyachitiwa konsi. Tufumukira wo. Awo wendini. Nako kwa wesube nyama ye. Yasi ya. Baka kera mujimu kumono na mbata manyeza sumuswala kupolisi mkoti wano kama ya feze tulida wawo asinza amanyi asinza amanyi agenda na choku katika kati president umutu wa kufuna atia unkubila kuku 075 79 69 nambe yoteli ku WhatsApp oli Uganda oli bwero ina Muganda oyagala kumu supporting agende bwero muwe namba yanga unkubila jeku ofisi yange tu communicating naye kusimu yo. Kusimoye. Mkulopo ulifresh. Amanyo lina. Ate luwache neto. Habana wale Dubai. Banafu nafunga bako mawa nene. Bagambi wafune kidagala. Ye. Kwa mwe ye chukuru mwela vila nyone ye mindubi no. Kumbie che miyake. Na kwa chuma tono unja ulo. Omuku gu. Diba kuwe kidagala. Chiteke. Niyo teleza manyi gobi. Rebofa wana wakaza. Demu mwela na wale. Chipili atenga kunduka.